Oli ku lifestyle jebale ko jyo kwasaganya obulamu bugamba ki ansubira muri bulungi nnyo mbalamusiza ako nembatumirako enaku zino waliwo obuzibu okubika kuitidde ku internet abana b'omaani Saudi wa abana ndaba bafanyo mu banga tononyo ndaba abana nga basatu bafudde ate abasinga bafa mpulira ka Calvin abika n'agamba omuntu amanyi contactinga njagala tuogereko ne Calvin atubulire rate chichi what's going on abantu nga babika nnyo enaku zino. Calvin, nkwaniriza ku lifestyle. Okay, what's your Emmanuel? Njoja. Gendi sebo je baliko. Bali batya balayi ba Uganda lifestyle. Abalayi bali bulungi tebaina buzibu. Kakati Calvin. Sebo. Enaku zino chichi abantu abana nga bafanyo. Simanyi chichi naye. Hello. Wendy. Yes, mbele yu nafe tujiraba ilatuli monte ikateka okulaba nga tuko miyawa wa nakati family za katutu ukirida zili mkatu. Okay. So tuli monte ikateke ziko miyawa bana Uganda wa fila mugwangalia Oman. Okay. Babili naumu ya fila mugwangalia Saudi Arabia. Okay. Mte ikateke zo za kwanda Minister of Labor, Minister of Health, Minister of Workers, may I Civil Aviation Authority, Osa, the Ministry of Works, yatu wada clearance, want to the Mirambe Joan. Okay. So, avana bubo natu wafuna clearance, okubanti bako mawa no, chicha kutemo vude, chitono nyo nenga clearance, tuwa zifuna de Uganda. Okay. So, ukunonyelezo wako ange monsonga zino, kwa bubo kafamili zantu ukililo kwa ya mbako kuze mewili ejo, abomo mani babiri omu bamusanga mu kinyanga ya fudde. Okay. Omulala bagamba yafira ku office owe Saudi Arabia ye bagamba yafira mu nyumba abantu bano bonna enfa zaabwe tezitegerekeka waliwo bulagajjavu eri banyinaffe nga balwadde mawanga g'abawalabu. Okay. Ono omulala ye yasangibwa mu kinya cho tukibiriza nti bamusuula mu busuuzi nga bamaze okumutta kiwulira naye nga bwomanyi nti omuntu yafa ate nessaawa eno tetulina kapasite na kubeera n'abaalooya kuba nti bayimbolovinga misango gino mu ggwanga lya Oman kuba nti basobola okufuna obwenkanya ku nsonga z'abanyinaffe bano ababafudde so tulwana kulaba nti emibiri egyo gikomawo e Uganda famire zizike. Okay. Chulila. So enteekateeka zonna tubadde mbadde bize nnyo nga tulimu nona wali okulanja emirambo gikomawo naye buli kimu kyonna kyawedde nsuubira wiiki eno tusobola tusuubira okulisiivinga omulambo ogumu ogugenda okuva e Saudi n'omulala ogenda okuva Oman ebyo gyo pepa waako wawano ku ground yawedde era ne embassy yaffe e Saudi Arabia yatuyambye nnyo ku ebyo byonna bye twetaaga okulaba nti emibiri gino gibeera set okuba nti giddako. Waliwo oba Sumaya. Family mwagifunye? Well, family yabadde tenantu ukirira. Family je nina ku ofisi yange yono yafirwa mu maani omu bukirwa mole n'omulala kyozira Juliet owe Saudi Arabia n'omulala yakafa mu ggwanga lya Oman. Ezo family zokka satu ze nina. Family endala actually ya consentinga omwana azikibwe mu ggwanga lya Oman. Okay. Okyolera bulungi walo family ya consentinga omwana azikibweyo. Nga bawa nsonga ki? Nga bawa nti bosi yagamba nti omwana oyo yatoloka mu nyumba n'adduka wabweru n'akola omusango gwe bayita lanaawe nga tasobola kumuteeka mu sente kuba nti amulipatriatinga. Tegeera to agamba okufaako tekumuvunaanyizibwako kubanga teyafiira mu nju ye teyafiira mu mikono gye omuntu ono yafa nga amaze okudduka mu nyumba nti tasobola kuteekamu expense kubanga okuzza wano mulambo kintu kya bbeeyi famire twaginyonnyola abo eba esobola okuteekamu sente mulambo tugusabike tukole buli kimu kyonna basasule ya tiketi gudde ne bagamba tuyinza obutaba na sente ezo tulioke nakyo omuntu wafe okuziikibwa ebweru era famire naye konsetinga. Okay. Briefly kino kiraga ki okubanga rate so
Calvin ngageza kubanga atangaza create abantu kwe bafira nokutubulira chichi echitechiwo currently nogeza kubanga atu updatinga muongero kubera ba very careful enough nokongero kwesabira kubanga nuza abantu banjira kuba abantu bako kati ye na ye muongero kwegumya bitu ngabino bitisa wulire mbozi ngazi nogundi ya musanga afude gundi yakoze bwati biku bitisa dala nali ebwire nyibabimutisa na ye twesabire. Yeah.